koji si bi bili? Wa tukwani zana temu chisunu cha fechi ni chise mbele dare cha program mwe sibe bili mganda wange uma believe mkaka sawacha gaba uma kwa liyo laba neka sokenzi jewo e chintu chino masina agenda kumusongu ya sembayo nisongu ya jino katumba amana echa yogeza banji wa amane waluo families zili mkabo uwe nisongu ya yali mukama wange wano savachi ni mayanja namara nagenda ya yesa walala na ye mauli of course chili okay na ye nisongu ngeje ya kwati wamu wati wena kuzomeza alumu juni jeno katuma maru ya kuwa masasa ya kuwa masasa ebigena maso mkulono ya kwati watatu alivuanga mkoti amazimagari ntinejari familia ye temanjari that's the fact jenina omchala gwenjo kende kona yoro alero sora kuzanya utambio wana china ama zigagabu kusama itivu nyo tuwalide tuchari tuchakanda lili dengaba na mauli okulaba nga tugenda maso okubanja kubanga abakulire ebyokwenda batutegeeza mukusinziira mukunoonyereza omukulu ono talina musango naye batutegeeza wikendi tujja mulabako bagenda ekireka tetwamulaba naye abakulu batutegeeza nti Grace Akulo yakyalemesezza ensonga z'omukulu ono okuteebwa ebimu ebirowoozo era ebitugambibwa ku ebyo nti byekuusa ku bintu ebya jeno katuma wamala yaddenga yali anoonya information namba savachi ni mayanja okukakasa nga munnamawulire kubeera buli waabeera departments from Capital FM department zaakulira za mawulire kakati ne wetwogerera kati omukyala we savachala omukyala we amaziga abo audios mbulina audio notes saako ne family eri jajja mukyalo semuto tebamanyi mutabani waabwe gyali amaziga bakaba jajja alina pressure n'omu sibe yennyini gwe tutamanyi waali kakati alina pressure so this is just still a humble appeal eri ab'ebyokwerinda omukulu waabeera nga ddala kituufu mwatutegeeza nti talina musango yandibadde ateebwa a second appeal to Madam Grace Akulo waliwo yatutegeeza nti gwe akyalemesezza ensonga z'omukulu omukuteebwa Those that one sabi in a charity humble request, yanga abantu wali civilized. Na ye na mwetu wa saba mkumu, ya civilized. Kuba, wetu na atani kota ganyu levya semate kate ya musango. Kuba mkutegeza te guli, wolo wacha chari in custody. Yes, chis, po chinzo kuya chiri designated, kuba chiri mumateka. However, isawa zirambi kwa msemateka, za suka koda, tale chowanga mkoti. Nengo mkulu titumanyi wa ujanja ya afuna kuwa ina pressure ni jaji wa ina pressure yes mama we ina pressure so njagado kuchii sao ilachi mani wenzikiza wewe kwa ina program weno mjilaba na mtu tegeza teni suspect no omu ya kwa tuwa mulia jeno katumba wa mara olu sava chini mayanje chimu kwa chisech tufu chichi eno webina asuka kao unako uvencha ndawa na maulile chetujo kuza kwa chitia kuweranga wewe kwa ina chitia kuweranga chirunji kuona mkama fe kumpi mumidia uzezi singa kechuchi kandila nchile kao tugende kunsonga ya COVID-19 president onakure sange ya bae na yogera kere kwa ngera wele asubi wa mchajia kuwe langa sawo evila giro evija vila wechakuri wa masomero kurukanga kwa kurukala naru ya ino kusoma weyatandika therefore abantu ne wasinga umutima neguba abantu nebatia Mama somera bali balino kuzaya abaana bazadde n'abayizi bali batasize okwetegeka okuddayo olw'ebbalaza ssabbiiti olw'eggulu baagenda okomekereza nga amaziga bagakaabidde ddala abamu nga n'obusente bamaze okusasula ekibadde mu Parks leero nja kukongera okukakasa pulezidenti yes tusinza okweyimu byakoleddwa naye kesi zikyali nnya webadde mu Parks abantu no social distance n'ozaaliwo ensobi ezijjawo kambetere ba stakeholders tugende speech ya luo sana president okuddamu okugala amasomero n'ebintu ebirala nga amasinzizo n'abantu abalala kantandike omukulu kisitwa mwakitwala mutya nga abasomesa era nga agwa head teacher owa Busika Muslim neza nineyanzirike nsaba okutegeeza nti ekigambo ky'okuggala amasomero oli bw'avaayo nga abadde asomesa n'agamba nti kyamusanyusa obole awatawangalya mu ggwanga Uganda era ye abali mu nsi ndala kyali kyannaku nnyo kyali kyennyamiza
Yes. Era mbanko zesube ya mani. Bwesitasuka kusasira bazadde. Abali amazo kusasura bisale yisomero. Byonna bazadde nakuwalya wamu nabo. Nenzira ko kusasira abakulembeze amasomero banange. Abali amazo okugula emmere. Abali amazo okupangisa amayumba abasomesa gibagenda okusula. Abali amazo okugula ebyo ebigenda okukozesebwa mu kusomesa abayizi abo. Abo nabo nimbana kuwalirako nnyo. Nenakuwalirako nnyo abayizi abakulukusa amaziga agajjujju. Abayizi naddala bano abawaggulu. Omwana siniya okusaba agisomedde emyaka esatu. Oba 2019 ali mu siniya bbiri. Bbiri abiri ali mu siniya bbiri. Bbiri abiri mu gumu agenda kulya mu siniya ki? Siniya 3. Abaana abo bambi kyabakwasa ennaku ey'amaanyi. Omwana ali ku univasity akola koosi ya myaka esatu naye koosi efuuse y'amateeka ya myaka mukaaga. Bambi awulira ennaku ekika ekyawaggulu. Nabo nemba nakuwalirako. Nenakuwalirako nnyo ekyensusso. Ezo nno kampani zirowooza nti zisuubira okufuna ba fresh graduates bajje anti bomu nesiga bbeeyi nnyo eryawo y'amaanyi nabo nno bakosebwamu ngeri mu biki obuyigala so omuggalo ogwo gwatwisiza ddala bubi nnyo ekyenkaliddaawo ekimu essuubi mwami wamala amasomero gonna gonna agasobola okusomeseza abaana online gasimbuke sina buyinza bwakiragira ekyo naye amagezi genga wagi amasomero gonna gonna wabuziza ekibuuzo nga twogera emisana zizo international school zizo nga esigadde zikyasomesa bali mu Uganda guba kyasomesa nyina mukwano gwange asomesa mu masomero ago balinganga bana bakubidde ku masimu ne bategeeza nti balina okuseka omwasi sinanga bwana kisitu fe abazadde betulina beesobola ekyokubiri kiraasi zizaffe ntono sinti katono nnyo bwe kati naye kiraasi erimu abayizi bataano so distance ekolaki esoboka fe okusomeseza mu shifts kisoboka nti omanda olwokusatu tugenda kusomesa baalowa ku lwokuna ku lwokutaano tujja kusomesa baaki ba apa olwo abali ewaka basomere online ebyo ebyekategeeza ekolaki zisoboka sisitimu zezaasetirwa mu masomero ago zezaava eri nebaziyasika nebazisaluddawa nti omwana waleero aliwaka asigala akola ki asoma era baba nebadde bakola ki basoma ebibuuzo bya UNEB abaana ba nationals abasomero omu bawandiise byeyimu none yasomedde ennaku etono ddala era bagenda kufuna satifikeeti yaabwe bagende muki mu maaso bali abafunyisizza embuto n'abafunye embuto mu byalo ne bagaa ti bagenda kuddamu kusoma ate zo mu international schools tebakola ki tebaliyo munnange olw'ensonga bo baatereza dde ensonga erwa eyo gavumenti n'evaayo oba yavaayo mulundi guli nejja n'eteekawo okusoma kw'abaana naye nga sisitimu tegiseetinze bwewa najjawo obulwadde nga wekutuulira ndwala tunaakola tutya buno buzza okubazibula amaaso okubategeeza nti ssente bajeti eteekamu byenjigiriza erinnye amasomero gonna gonna intaneeti efuuke baana baliwo ng'akawunga n'ebijanjaalo kubanga akasomero kabeera kanaku katibanga essente zaako ntono nnyo atisiti waliwo akawunga n'ebiki intaneeti weteekeddwa okufuuka ne kompyuta bwe zitamala okubanga bweziri buli mwana afune poto ye kwagenda n'akola ki n'asoma newaba ali waka ebibuuzo asobole okubitula n'ebbaluwa asobole okugikola ki okugifuna nebibeera bya UNEB bibeere under strict supervision nti omwana wakubadde aliri asigadde akola ki naye nga n'ebisale by'essomero bisasuddwa omusomesa agenda okutambuza sisitimu eyo bwe n'osalawo okwala n'omuwala ne n'obeera ng'obusente bw'omuwadde tebumala nakugula suuti emu n'ayambala gwe gyogula n'oyambala gwabaga amateeka ago olwaliro covid azze ebyenjigiriza bigenda kukosebwa e uganda ebyenjigiriza tewali magezi gonna gagenda kusalibwa uganda kubbulwa byanjigiriza bwetwalina nasuubi kuba mu lockdown yasooka kumpi i can confirm tetwayiga kintu kyonna lockdown yasooka gweoli musajja abeera mumawulire essaawa biri mu nnyo ekomusingako baateekawo landing materials mu mawulire aga bulijjo naye abaana ababisoma singa ogera n'okola research tebaliyo
wadi wadi kukumu kukumi kumativu vigano kwani nako kusumeso kwaji ukwenja uwe ya wano kuchagele nile mbusa assessment of what effective learning is taking place ochizuro otia okusoma kugenda mu mitendera okusoma is a process tunagamba nti kasita njogedde kino kiwedde oba nawo kakasa byenjogedde onyene nyo omutwe nemanya nti hey, nuno byenjogedde omusajja yalabika byaddeko muki following ogo nasomesa nti yesomesa olawo yesomesa bali wali batudde oyo naali wa netujja curriculum empya eyajja esomesa abaana ba senior one nga toteekeddwa kusoma wekka kyoyina oyina okigabanako ne baki ne banno era ne musomera muki mu gurupu muteekeddwa okutuula kati covid yazze walina okubeerawo ki distance eyo nno yenteekateeka eyateekebwateekebwa okusomesa abaana okutandika ne baana abali mu senior ne baana bagenda okujja covid tagenda kuvaawo nkya tajja kuvaawo lubi curriculum bagenda kugikyusa yettabbo erimu bateekerateekera kukola ki abateekerateekera ebyensoma mu ggwanga uganda bo tebaabiraba naye amagezi genkubira gavumenti oba omulaga gwenkubira gavumenti n'amagezi gembawa baddeyo amasomero gonna gonna gali mu ggwanga galina akawunti namba zaabo bateeko ssente basaba accountability jaha esaawa eno twagala cyber rooms eziri developed ti yes computer kweziri ne internet weneri accessible buli mwana afune poto yasobola okwaccessinga nti ye olwo bano bazadde baffe abalina obusobozi obufuna ekyo naba amasomero statistics gaziyina ti omuzadde gundi akasimu kano akatono nga akayekenkuta ako akasobola omuzadde gundi etakola ki tasobola nti ye olinayo bameka nti bwe bati omwana gundi n'omwana gundi basobola okusinkagana wano babiri bameka basatu basobola era basobola okufuna information ye nti ye awo nno ojja kwesanga nti abaana bajja kusobola ne banabeera bali ludawa naye ng'asukkola embeera eyo yuno omukulu akola ki akutwala sente bwe zibeera nga bazisindika ne zisigala nga zigenda zikoze ebirala ng'omukulu gwakyogedde billioni zebiri trillioni zisimayanga emmeka ezasuubizibwa n'essaawa zakati zafuukaganye naganyibwa muwangaazi ebyenjigiriza bimaze okwonooneka mu ggwanga uganda saba kutegeeza mwana wamala abaana bonna bonna babadde mu siniya eyokusatu ne mu siniya eyokutaano nga ye alaba byamutamya alowokuba omwana wayingira mu siniya eyokusatu alowooza yuneebu semicandidate ayingire mu yokutaano alowooza yuneebu siniya 6 asome ye olevu emutamye elevu ekoze eki emutamye era kansolingi tati gitwadde abaana yadde egamba tibanne baana baffe nga mudde ewaka temwetamwa kusoma temufumbirwa obusentesente bubalimba kuba n'omuzadde ali ewaka famiry muzimbiridde tajja gana mwana agenda kukola kasooka kumuzeemu mukulu kizito mukulu alex pulezidenti bwe yali ayogera simanyi abamu baalowooza nti kiyinza okubeera nga abamu abatabigoberera nnyo tayinza okuba bati talina musajja watu n'abawabuzibe n'abalala abwai yatutegeeza abamuwabula eyamuwabula ku nsonga z'amakanisa yamwogera lwabo naye teyatubuulira yamuwabula ku byamasomero simanyi what came into your mind wekyakugira in line with the future of education nakyo ekyakigwanidde okukolebwa saako n'okumunyiza who is part to blame oga nti covid-19 cases batutegeeza kuba siri musawo sigenda nga musomero nenda nti nowa covid naki according to doctors nti cases ate zibadde nyingi wamu mumasomero kituufu ddala sobo webale nnyo bwetuno actually omukulembeze bwe yali ayogera omukulembeze gonga bwe yali ayogera ku kyokuggala amasomero nawulira ennyiike ey'amaanyi ne ntunuulira eggwanga lino akaseera akakazigizigi ketugenda okubeeramu bwe kiba nga emyezi mukaaga emabega minisitule y'ebyenjigiriza yavayo neyegamba amasomero 88 ku 10 geteeseteese bulungi era gasobola okubeera nga gasobola okubeera nga gasobola okukwasaganya embeera yonna ebeze ya covid era abaana bajja kubeera safe ku masomero kusinza ku ripooti yaweebwa eyakolebwa mu kusupervisinga okuinspectinga amasomero
ngatagani wa kuguru wa oma kugwende so natura ganti tuwe testi seburu unji kakati botono uri ya tuwe senezi mukaga atodi ya vayu na jena agama ya masumutika kosa chimara chuteka akabuza abebi endigiriza abali balondo la masomero bainobu manjirifu abakulembera masomero kwa bainobu manjirifu ila bakola omulimu kwa abebi yobu la mu bakola omulimu kwa mu botu nulila abazadde boba kuzo kwa mu abama somero mkuteka teko kweteka teka masomero kagurweo chakole babu nunji chovola babaga ama tokusia kunete kateke nunji tuwa gundeo katika wana bete sitese buru unji chi echa ino korema echi soka government ya vya ino kuteka o surveillance system mumasomero okay. Okulaba nti elondo ula amasomero gona ngoje kwa nti tumazo kugula o eno kula nti okumirwa kumutindo ngeje kulambula echi okubiri government yali ino kulaba nga telekele na masomero kubena tike gaya ino kuengeji nga abazadde gaya ino kulaba nga sika na abazadde ne community obrede mno jibupa obrede mno nakichote uwe masomero nga buda mubantu buba mubantu ende buja masomero chita geza government yali ino kulaba nga kuota gendamu na masomero ukula nga abatuze mchitundu ya somero wedidi bongero kunye kizibwa bichile wa ino kubelera okwe wale chivwadi senge chuchakolewa na government egena maso kwenge jinga community chitegeza nchi obrede muna tuwandi sasanyi na kutuka masomero echilala private schools katenga mchivina muemba international private schools national private education institutions association tuateka u committee mu district zone za Uganda eskumi ya namu wa mukaga tuateka u committees ezina kuwa tagenda wamu ne district health teams kuwa tagenda wamu ne parishes abebyo bulamu ku parish ne kubyano na ye kafuna kusomozebo tikutimu zoneze twatekawo abebyo bulamu bagamba kimu twagala ko omuntu omu owebyenjigiriza fara kugumu abamanyi ebyenjigiriza biso kwatagana omu nebyo bulamu ne batusule bali bwana alonda yo muntu ki omu omu ku buli district ekyo nikizingamya emirimu ekirala notuka ne tugamba nti oba curriculum jetujina mkwanda abantu wafuru mizisa tuwesua tuwisa makasera kakazigizigi tusigaza curriculum yemu mkuru wa mana dozo chila di curriculum kwanga echigendi wa chenye njigiliza kulaba anti ewo muntu obusobozi actually ewo njigiliza biwo muntu obusobozi okuvunuka okusobozi wa kwa basanze mubulamu ebadde bisomesebwa emyaka giri gyonna ekikumi n'omusobyo ebyenjigiriza ebiriwo kati bicanga bineetebwa mu Uganda tebitusobosezza kuvuunuka akaseera akakazigizigi aka korona ketubadde nakaak'omwaka omulamba kitegeeza bannabyenjigiriza balina okuddayo batunuulire kalikyulamu gyetulina gyetuwa abaana ddala ddala esaanidde betufuna akazigizigi ak'amaanyi okusingako leero twafuna ku ebola twafuna ku ndwadde endala siriimu bweyagira tugezezaako okulaba nga tumuvuunuka kakati covid atusomozesa ekitegeeza ebyenjigiriza tukyuseemu tulabekoko biki ebiba biteekebwa mu kalikyulamu ebisobozesa abasomesa abazadde abayizi okulaba nti bavuunuka ebizibu ebibeera bibolekedde ku mulembe gwabwe then tuyina n'okulaba nti tuve mu kubeera nti tusomesa abaana byokka eby'omu kibiina gavumenti eteeka ennyo amaanyi mu sikiri nga kicwali wanefuka ngombo ogenda nowulira tuguddeo vocational school tuguddeo naye sanga kubuuza abafulumi ba graduates baazo baliwa oba zoziririddawa okyaba ndowooza nekyetaaga buli ssomero wabeerewo vocational subjects eziteekebwako ku ssomero ezo ng'era gavumenti etwala obuvunaanyizibwa kubanga etendeka abasomesa n'okuwaayoko ebimu ebikozesebwa nti olwaliro singa omwana yabadde ayigiriziddwa ng'oggyeko ebisomesebwa ebira bino eby'amagezi g'omutwe ng'ayigiriziddwayo ebyemikono olwali twandika nti omwana gwe bayita wamala agende agira abajja entebe ewaka mu kaseera kano ng'amasomero gaggaddwawo omwana ono agende agira akola sabbuuni ewaka agende agira ayiga okukola obundaazi ewaka
kuba amagezi agagafunye ku ssomero ekiseera kyange ndi takoseddwa ennyo ng'omwana naye olwaleero okusoomoozebwa okuliwo fena tulinze kimu kusoma Napoleon fena tulinze kimu kusoma kusoma World War One okyeba ndowooza era omwana aliwaka ne tugamba kati afiirwa nabasigi lwagaapu eri ebulawo mu byenjigiriza okonekitinga ensi gye tulimu leero n'ebyo ebisomesebwa wabogapu wakati w'ebisomesebwa neki ekizibu mu byomwogedde munakye ndabyemu nga omuntu awuliriza there is a real battle oba olutalo olw'amaanyi besimanyi gye tugenda kugwera educationists versus politicians abantu betula mu ministries bonna abamu actually befuula ba educationists according to my research n'abalala they are staunch politicians olowooza olutalo olugenda kulekawo ebyenjigiriza wano wetuli ekyamazima mpulira enyiike y'amaanyi nti eggwanga lino bwe tutunulira ebigendererwa by'eggwanga lino nga gye tulina okwogerako vision 2020 vision 2040 ebyenjigiriza tebabisoosowaza nnyo tusoosowaza nnyo bannamakolero tusoosowaza nnyo industrialization tusoosowaza nnyo security n'ebirala naye ng'ebyenjigiriza byebisobola okuwa enkyukakyuka mu ggwanga kakati wetunuulira nti bannabyabufuzi bo batunuulira ekintu ekibayisaawo olwaleero mu kalulu basobole okufuna omugaati gw'enkya so nga te bannabyanjigiriza abandivudde ekyo bola ngawo waliwo wayogedde ku kya kabineti nagambye kabineti y'ebyenjigiriza omuntu ayandibadde mu byenjigiriza yandibadde carrier teacher oba carrier educationist olwaleero tunula ze mu primary education musawo okiwire se Dr. Joyce musawo bwaba musawo ebyenjigiriza bino wewe yatagenda kutegeera tagenda kutegeera bulumi musomesa bwayita tagenda kutegeera omwana ono yandibadde afaanana atya okitegeera ndowooza so kakati kitegeeza nti bannabyabufuzi balina ebintu byebatategeera bulungi ebikwatagana n'ebyenjigiriza by'eggwanga so ngate ebyenjigiriza by'eggwanga byebifuga omutindo gw'eggwanga ekyokubiri bannabyanjigiriza ate bo balemeddwa okuwabula bannabyabufuzi kukuba ettuufu erina okukwatibwa okubbulula ebyenjigiriza by'eggwanga osobola kudescribing otya kuba lockdown yasooka yaleka bannansi bangi okusingira ddala ndowooza abasomesa n'abantu kuba kati abantu batandise saagana kyisa mukama kuba bamu oke tebategeera nti babaki oke baki bategeera level ya insinuation gyekibaleeta naye nga in an ironical way abantu batasoga nti kati omusomesa yewasa omusumba tetumanyi esaawa eno kyaliko but however nga tuwumbawumba wano mumaaso wemulaga lwomuloodi weyatugera nti tugenda kufa naye simakiza okuba okitwafa kibwatukira nakimugunyu nga osaawa kuno bagenda tuziika buziisi mumaaso wetulaga future y'omusomesa particularly kubali twogedde ku bayizi the system itself babasuubiza billions 22 ne babasuubiza ne trillions wano mumaaso mulaga 42 days era mwetesetese mutya kati okenjogera nga gwe omukulembeze ali mu gundi ya private national private education institutions association yogera ku basomesa future yamu in the first 42 days future y'abasomesa mu butuufu ejjudde ekizikiza lwaki olwaleero omusomesa ali frustrated olwaleero omusomesa aweddemu hope omusomesa atunuulira nga tekyali ssuubi era abamu beevuma kyekyabafuula abasomesa actually balina n'eŋŋombe bagamba mu koosi zonna walondayo obusomesa nti kitegeeza essuubi n'ekitiibwa omusomesa kyeyandibadde nakyo kigenze kiggwaawo olw'okunyigirizibwa kwayiseemu okusoomoozebwa kwayiseemu ng'ate alaba abandi badde bamuyambako waffe ngaffe abagatte bannannyini masomero mu ggwanga tugezezaako okulwanirira abasomesa baffe mu masomero tulabe nti mu butuufu tebaggwamu ssuubi kyobola twatukana okulobinga ezo biliyoni abiri twatukana okulobinga triliyoni ebiri naye mu byonna bannabyabufuzi abali mu gavumenti bafuba nnyo okulaba nti okukaaba kw'abasomesa tekulina makulu era okukakana bino bitugenda okusanga ekisooka olwa frustration nyingi abasomesa agenda kufuna mental health problem ekyokubiri stress olwokuba egenda kuba nyingi suubira child abuse okweyongera mu masomero
ugena gulao violence mumaka ugena kwe yungida tuwa msomesa nganzi wema nafu na kuwasa nga olimu sumba oche mandoza oba odi msomesa wa nasari amazo mwaka kumune chitundu toli nyakoku mulimu chita geza bono saweza sukari mwakuweza zenzi njawa bono saweza meri chita geza violence gena kwe yungida chowda biusa gena kwe yungida echilala gapu yo gapu mubugaga abayina na abatalina egenda kubera income inequality mu Rwanda lino nti abasomesa na professionals bagenda kubera bavu nyo gatebe gombe satela jja kuba muzadde na yegomba omwana ogenda okusoma obusomesa ekitegeeza tugenda kutoka mukaseera akazibu ngononya abasomesa gatebalimu mu Rwanda wakati olwa leero tekyali agala kusoma obusomesa okusinga kubala bakibayitamu ekyokubiri tugenda kulaba nga obwavu olwokuba bugenda kweyongera nnyo mu byenjigiriza obubbi bugenda kweyongera nti omusomesa ono agenda okuba musomesa talina mulimu lwago agenda kukola kikyagenda okulowoozaako okusobola okubeerawo kubba badirekita bagenda olwokuba nti looni zibatudde mu mulago banka za mukola reshedu zaba kuba fines kye bagenda okukola agenda kwongeza fees atekoweza ekimpatiira okulaba nti anulisomero lyobutadibusekende butono nnyo budde butwedde konetri na arms of government nja kubuuza ku ya parliament kanaw the executive ebulaku katono okujjulwa kwabo nati banakonfirmingiwa they are pending approval akakiiko ka parliament aka appointments committee in case osinkana abantu bano ndoza babiri head to head President Yoweri Kaguta Museveni aina ebitiibwa bingi mu bwassemateeka oba the office of the president head of state head of government fountain of honor saako ne CIC wakoma ne chief of armed forces saako ne minister w'ebyenjigiriza conversation yamu eyinza kutambulira ku ki apparenti mu mbeera gye muli for the betterment of the nation era actually mu nteekateeka yaffe ng'ekibiina era essaawa eno kyetuliko kyakulaba nga tusinkana president w'eggwanga kubanga minisita w'ebyenjigiriza tumusikanya emirundi egiwera okulaba nti ebizibu bino ebiri mu masomero tulaba engeri gye tubivuunuka nga bannabyanjigiriza naye lwakuba nti bikwatiddwa kasoobo nnyo n'oluusi tuyinza okugamba byerabirwa so katuli mu kulaba bwe tusinkanye omukulembeze w'eggwanga ekisooka bwe tuba tumusinkanye twagala twogere ku stimulus package eri biliyoni abiri mu ebiri eri abasomesa abayagga abasomesa abafa enjala abasomesa abasula ku mbalaza nga bagoba mu mayumba twagala tutunuulire ku stimulus package eri bananyini masomero looni zifuuse looni amasomero 9-10 actually amasomero gabangibwa trillion 2.1 aga private mukwanga gabangibwa trillion 2.1 twasaba government eberenga eyimiriza interest paka nsonga lidda mu kukola noza tujja kwongera okwenlarginga debate eno mukulu kisitu simanyi bigambo byoyinza kusembyayo eri bannansi bonna okusingira ddala n'abakulembeze kwaba olaba obubaka nga ababaka ba paalamenti abamu batandise dda n'okuwiriddwayinga akasente omulidi omuyitirivu we bagenda okutuula awamu ofiisi we zina okubeera bagenda sasulawo miliyoni 8 buli mwezi gwe ng'omusomesa I know I'm provoking your feelings and sentiments ebintu bino eri abakulembeze kwa paalamenti bwetuula ne bayisa budget wanaki n'ebiteeso I think something I don't know it can create a difference obaka obusembayo to the leaders wa politicians oba abakulembeze oba bannabyabufuzi kati nesebu neyazike naye omukulembeze gwesinga okussaamu ekitiibwa ye mugenyi omukulu ye mwana gwensomesa oyo nno yalimu essuubi erijuusa ebintu bino ennaga bitano nsaba okubategeeza bazadde bange abali abanda abaana mwenna abali abatulaba essaawa eno abantu mwenna abali abatulaba nti saidi ewange gyenvudde sika mbozimusinga sekendary school wamala muli bagezi wamala famiye nawe musajja mugezi ajatirukia wamala ne haji wamala bantu bagezi nnyo enkola y'okusomeseza abaana ku mitimbagano egenda mu maaso era twagitandika dda abaana abo okuwandiisa kugenda mu maaso abawandiisibwa edda waka bamufune era basome
era abantu abo bajja okusobola okutuusa eggwanga lino tufune tusinga okwetaaga abakulembeze abali ensaawa eno bonna nsaba bakubira omulanga nti bennabenne bakola essaawa eno bijja kwabuuzibwa okusawa erimu era bateekeddwa okulaba nti byonna byonna ebitambula essaawa eno birisasulibwa abo oba abaana be bazadde oluusi abazzukulu bo balibeeroboolyawo bazeeyi kubanga tebakyalina mu bwansi tweyo kubaali okuba ku mirembe giri egyayita naye nga bazeeyi essaawa eno naye nga bakulukusa amaziga nga bawa obujulizi banoonyeeko obateekeyo ku youtube tuwalabeko nebakuweera obujulizi naye nga omulembe guli beyagalanga nnyo nga tebafa ku muntu enaye nsaba okutegeeza mukama wange nti mwenna mwenna abantu abatwaba essaawa eno Deuda TV ni manipulati yayo busika mmozi msenze kembe school basomesa bannange bazadde baffe baganda bange mwenna mwenna abaleeyo abatulengera sijja kusobola kumenya buli muntu linnya lye naye nsaba okubategeeza nti emirimu gigenda mu maaso abaanabuli kimu kiri bulungi emirimu gigenda mu maaso n'okuwandiisa abapya omwana ajja kusomera gy'ali katusuubire nti abasewozi tebakeere ku makyafuera nekira nga nkomekereza mukama wange nzaba okutegeeza nti ebyenjigiriza mu ggwanga uganda bikyali wabi nnyo era ngaobubi bwabyo businziirira kuba obusente bwebagereka nga busindikawa era bagende batutegeeza muzeeyi ngaayogera nti bagenda ne babekimakinga ebyenjigiri basigadde wali watya bagezeho ku benchmarkinga zesente zebassaamu gavumenti zesigadde bassaamu mmeka babenchmarkinga bisigadde naye tebabenchmarkinga sentetujja kwongera okwenajinga the debate oba okubaganya ebyozo kuno ebyenjigiriza ddala kituufu bikulu nnyo okusinga ebintu yes n'ebirala bikulu naye wetuba tusima omusingi enkumbi ensulu n'ebirala byonna ebirina okukozesebwa okusima omusingi gw'ebyenjigiriza biyinza okwawukanako kuba bisibira ddala ennyumba enywedde singa era nga tuba tukozesezza ebintu ebyo ebikozesebwa mu kusima omusingi ebinywevu ebinywedde ddala kano kasembeyo eri abakulembeze kansembyeyo kano yes babaddeko muli bayitirivu nnyo producer just dakiika emu waliwo yasweza message waliwo omusawo yampeereza message hello thanks for the show Raymond Musasizi Mr. Chisitu my economics mentor has said it well in that minister a minister who raises people's voice is never valued but my question is which legacy of Minister Janet Kataha Museveni making her come back as education minister was a president yajotugamba I'm a nursery teacher I am at a nursery teacher's course but due to COVID-19 we have been left because nursery is the foundation would like the government to think about that section okay I'm a student teacher from Rova primary teachers college we are asking for the government to let the students to go through the lockdown at school cause or improvise by stopping the paying of taxes so we can enhance teachers or promote online lessons ebimu tebikwataganye bulungi nze jb nkola mu transport ku Victor Junior Nabingo without being given COVID vaccine was a clear passport to stay in teaching naye in vain then what was vaccination for kadirira akasembayo ekya abebyokwene ekya tujja kubeera nga bamu tusisinkanamuko nammwe ensonga ogitwala ate ku leve endala ensonga ya omukulu Savachin Mayanja okunyonyoka ensonga erina okutegeera kiki ekyamukwasa famiri ze oba famire ye yes families actually kuba alina abamuzaala bakyaliyo oba maama akyaliyo ddala kituufu emitima gyewanise mukulu Charles Twine Grace Akulo n'abalala bonna tubasaba omukulu ono ateebadde ku mirimu gye bwe babeera nga mwategeeza ekituufu nti talina musango abakulembeze mutegeeza nti industrialization era tuli mu industrial revolution amafactory gaguddwawo industries tulina mpitirivu nnyo buli kaseera tukulewo industries naye ekibuuzo ku byenjigiriza ebyenjigiriza bino abantu bye basomesebwa is it industrious oba abaana betusomesa betufulumya are they industrious
era factories na bagendo zikora are they industrious when it comes to grains maybe to baroza baroza industrious ni oba ekibuzo kikulu ogulo factory maybe that those are kubye njigiriza bintu bya kituufu biteekateeka abantu bagenda okukola mu industries ne factories kibuzo kikulu ata kumi na mpeera bakumi nkozi ne fifth kiwoma mu control room sako ne tiimu yonna ku lwa current affairs department ku Delta TV for God and my country nze musikuwaga nga Moses Wamala ikatonda kuma masomoji. Kuwa isi bebiri,